najjayo omulwadde eyo n'agenda eyo kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako. Kakati singa ngamba Obuganda nti mugende mu mulabe Professor Lozantu Mikaba n'agenda ennyonyi tizibulwe n'ebifo katuleke naye Kabaka bamulaba waliwo abamulaba abagendayo ne bamulaba abamanya nange bimufaako mbimanyi era kyenvudde mbibagamba nali ngenda eyo era abo abavubuka abo ngenda mu Amerika nti bajje bekalakasa ne bajja abantu banna n'obupande nitubayitako ne tugenda tulaba Abaganda abantu abasanga mu Ngereza omukazi ali awo n'akagoma yeesibye olubugo oba lwakuba emitimbagano bakagira. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali bweru wa ggwanga naye gy'ali era abalamusizza nnyo. Sebo omukubiriza ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi oguwedde nagamba bwenti era ebigambo ebyo kambiddemu nga 21 March Ssaabasajja Kabaka yagenda e Bulaaya okulaba abasawo be. Abasawo baali beetaaga okwongera okumwekebejja nga abali kumpi n'okulondoola obujjanjabi bw'atyo n'atasobola kudda mu budde. Ssaabasajja ajja kudda ng'abasawo naye yennyini nga bamatidde nti essaku atuuse mu bujjanjabi lisaanise akomewo. Olukiiko luno olutulidde Ssebo omukubiriza ng'Omulangira Kiweewa Crispin Jjunju ali ku mirimu emitongole egya Kabaka Foundation mu Amerika era Ssaabasajja Kabaka ye yamutumyeyo. Abaayo yabatuusizzaako okulamusa kwa nnyinimu era n'abeebaza obuweereza bwonna. Ndowooza Obuganda nga bwe bulidde eddoboozi lyange n'ery'Omulangira ndowooza mwaliwulidde. Ndowooza mwandikubye engalo ezisingawo. Najjayo omulwadde eyo n'agenda eyo kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako. Oba oliawo ne tuutwalirayo n'akalagala akaganda akayinza okukola Ssebo kagira nkoma mwebale nnyo omubale. Kale tufuba okulaba nti nnyinimu waatali mirimu gitambula. Oweekitiibwa Agnes Nabulya Nkugu azaala n'ab'omutima. Profesa yabuuzizza nti abantu bayinza okugenda okulaba ku Kabaka. Kakati singa ngamba Obuganda nti mugende mu mulabe Profesa Lozantu Mikaba n'agenda ennyonyi tizibulwe n'ebifo katuleke naye Kabaka bamulaba waliwo abamulaba abagendayo ne bamulaba abamanya nange bimufaako mbimanyi era kyenvudde mbibagamba. N'Omulangira Jjunju mwamuwulidde naye bwe mwamulaba Kabaka yali waali wano naye nga abasawo tebaagala abeere mu mikolo. Ndowooza mwalaba neekunkuka eggulo limu mwamulaba mu lubiri baagala amala okutereera bulungi naye nga waali era nga munzisa oba mukiyita mutya akazito nga munzisa akazito naye obulamu bwa Kabaka kye kisinga obukulu. Kubanga omukolo gukolebwa ne guggwa twagala Kabaka atereere bulungi. Elijah Kyobe Reverend era naye ali ku nsonga ey'okukuza abaana obutassa kitiibwa mu makulu. Emitimbagano era nagyogerako abantu bamala gwogera kankugumye Oweekitiibwa Kyobe. Ekyamazima abataliimu nsa batono nnyo si be bangi naye ekibi
kikira engoma okulawa. Singa oli ajja n'agamba nti nasanze Reverend Elijah Kyobe ava Bunnamwaya, ekkanisa gy'akolamu ebiri Bunnamwaya, ng'ayambadde kola n'essaati enzirugavu, tekisobola kusaasaana kuba kyekya bulijjo. Naye singa baga nasanze Reverend Elijah Kyobe ow'ekitiibwa ng'asiya amagengere ng'embwa agiyita nwa, ekyo kijja kusaasaana kisudde ne Bunnamwaya. Ekibi kikira engoma okulawa. Kati abo aboogera ebitajja si bangi, kyemuba mulaba nti nze sirina kyembeeraliikirirako. Nabadde Butambala mbabuulidde n'olaba enkuyanja y'abantu b'otawadde wadde 10 ate bo be basasudde ssente. Luli twali Buweekula, waliwo bayitawo Kasaana oba Mukyenda, bayitawo bati Kasaana. Abantu baali mu Kasaana, luli twali Mawogola, nembuuza tetwalina bano tebatulabangako nga balina abatandabangako, abantu nga bayitirivu. Kakati nga mbeerawo neeraliikirira eyakuzibwa obubi omu atudde katebe alya gundi alya kasooli omwoke aseereza. Si bangi, batono nnyo ge mazima. Laba abaana bano mulabe bano abaana bano bonna bano mubalaba bano bonna. Kati singa omu ku bo avaayo n'ayogera ebitajja bijja kusaasaana nnyo. Kyempamula nze sibeeraliikirira abantu abo, tulina kubeera nga tubalambika. Si bangi n'akatono, batono nnyo. Batono baagera ne bagamba abantu, nali ngenda eyo era abo abavubuka abo ngenda mu Amerika nti bajje beekalakaasi. Ne bajja abantu banna n'obupande nitubayitako ne tugenda tulaba Abaganda. Abantu abasanga Bungereza, omukazi ali awo n'akagoma yeesibye olubugo. Oba lwakuba emitimbagano baakagiraba. Omanyi Omuganda ga nti kyakatuuka tagwebwako ntengeetero, olugero mulumanyi. Omuntu ekintu kye yakalaba abeera yeejaga tatereera. Mube bagumu, si bangi. Mwe mugumye bugumye abo bwe mulaba. Temweraliikirira nnyo, temweraliikirira n'akatono. Singa byali bitiisa era singa mundaba nga ntidde. Naye okuwa abakulu ekitiibwa kya mugaso. Abaana bakuziddwa nga tebaliimu nsa, era abazadde betugamba bazaala abaana abo aboogera ebintu bababuulirire. Ensi ejja bakaluubiriza nnyo. Bwe twali tetunnafuna mutimbagano, abaatamiirukiranga mu mabaala baabangayo. Era nze abo be mweraliikirira mbageraageranya ku mutamiivu w'okulumbe. Tewali wafa muntu n'ewatajja mutamiivu. Nagenda ne mulumbiro w'Abasiraamu nga waliwo omutamiivu. Gye wandisuubidde nti omutamiivu tajja kubeerawo. Naye ng'oli yafudde, kati abantu bakuŋŋaanye, ekiro omutamiivu n'ajja n'ayogera buli kintu ekiri mu nsi. Nammwe mu nnyimbe temubeerayo. Gwe nnyamula mwanda oyo, baana bano si abazaala, tukumanyi. Abantu babeera baseka, oluusi baba babasindise. Naye saawa 8, saawa zigenda okubeera 6, faaza yazzedde, misa yawedde 8. Ku 8 tukutwala mu bumwanyi. Balalabyeko olumbe olutagenda mu maaso olw'omutamiivu. Omutamiivu abeera omu, abantu bonna bamumanya. Kulumbe teri muntu agenda kulumbe n'atamanya mutamiivu oyo. Gwe bayinza n'obutakumanya kuba wazze kugumya bantu, ojja mpolampola, obabuuza mpolampola, n'obagumya bannaye nga mulabi, n'otulaalika foomu, n'osirika ne bakuwa akatogo n'okalya. Bw'omala ne weemulula tebamanya nti wabaddewo n'akatogo wakalidde. Omutamiivu gwe bamanya be bwemulaba ku mitimbagano. Owekitiibwa asese njogedde mazima. Owekitiibwa Fred Mugabi Kitunzi abaawummula baaweebwa ebidduka bye baalina era ne yeebaza nnyo. Alina kaagasseeko nti enkola eyo egende mu maaso.
omanyi omuganda aba mugezi bannaye omuganda aba mugezi bagamba batya alumwa enjala ku mwana kwanywera ki bagamba batya kyamummi okiriira ku mwana oba naye omwana enjala emuluma omwana ono bani kagonja kali omwana tekaani mukoze bulungi gwokaagala ono ajja kuba muteesa wa magezi Oweekitiibwa Sarah Matovu Nakalembe w'Kobe okuva e Kabula ennyanja ya Kabaka twataddewo akakiiko ku nsonga eyo ennyanja ya Kabaka etugulumbya omutwe ennyabo naffe tugiraba embeera mu eri si nnungi era Oweekitiibwa Wamala alina by'ateekateeka bwe binajja ajja kubitwanjulira. Oweekitiibwa Sipiika Ssebo mbadde n'ebibuuzo ndooza 20 oba mu kimu byonna mbyanukudde era ekyamazima mulimu ensonga nnungi ze tugenda okuba nga tuddamu okwetegereza kubanga ebintu ebimu biwanvu biba byagala enteekateeka ennungi ennuŋŋamu bw'otunuulira ebintu ng'ebyo okukubiriza abantu okukuuma emiti egisimbiddwa emyengo abantu gye banywa olw'okufuna emmwanyi siriimu biki ensonga nnyingi enkulu ezoogeddwa mu bateesa wano nga bawa ebirowoozo tuzisiimye tujja kuzirondoola era ezimu zijja kutwetaagisa ate era okudda twongere okuzibayitiramu. Ssaabasajja Kabaka wangala. Tweyanziza nnyo Oweekitiibwa ennyo Katikkiro olw'okuwumbawumba n'okuddamu ebibuuzo by'abakiise. Kati njagala okuwa ekigambo ekitono eri bankobazambogo bali waggulu awo nti Oweekitiibwa Gasita Lule alina puroguramu gy'atera okubeerako ntera okugigoberera ng'ayogera ku mbeera ze zonna n'ebikolwa by'akoze naye temutera kugendayo kuwuliriza magezi ago. Kale nno mbadde mbasaba nti bwe muwulira ng'ateeseteese olukiiko baba bamuyise kuba babeera bamuyise naye bw'agenda mugende eyo musobole okuyiga. Gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulira n'entambula eri abayizi abaviira ewala. Gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana w'okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala mu maaso okuva ku nursery paka ku kibiina eky'omusanvu. Day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala. Jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero. Tusangibwa Lubaga mu Bulwa Zone okuliraana 24/7 motel. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 773 73 359 Nay, noti 757, noti 6 26 96. Shehan Standard Primary School. We invest in education. Tukwaniriza ku Mugisha Nandi Tours and Travel. Oyagala kusoma, kulambulako, oba kutambula na mwagalwawo. Tukukolera ku students visa. Munsinga Canada, America, German, Netherlands, n'endala nyingi. Ategwe visa yalema. Mugisha Nandi Tours and Travel. Ky'ekyokuddamu kyo. Tulina obumanyirivu mu by'okukola ku visa. N'osobola okutambula. Tukuwa n'amagezi nga wandyagadde okukolera e Bulaaya. Mugisha Nandi Tours and Travel. Ekuyamba okkulungamya okufuna obutuuze. Tulambuza saako n'okufunira ebifo eby'omulembe aw'okusula n'okukyakalira mu Uganda. Tusange ku Kalungu Building okuliraana City Square, Kampala Road, Level 4, Room 1. Okumanya ebisingawo tukubireko.